tulino mukambe Razor Blade kajirita international boba toyongedde ku international bokoze ensobi kati ndi world wide nkoze kye bayita poto mbotodde Indonesia ntuse Malaysia ntuse Australia ntuse Colombia ntuse wawe statuse buli wamotuse mama nyabo papa Kibuli naye ku wali babuze ko champion kiri kitya batulizana batulaba yani tulina omuzibu champion Razor Blade bwekiri aina musho magezi anti jagenda abanyonyolo kimu kyagenda ko ne byagenda okukola donje babuze ko abatulaba musibye mutya muri bulungi donje international nange kwendi Razor Blade champion kwendi aya elezo bulambule buta champion obulamu bwe yagalanga era bw'obulaba miguwa ku miguwa banange joga bujozi teri chichi twambala zimwe butunzira bazezire z'abasajja obutunonywera mujjaga kugambye bali bagamba mbu tetulokoka tunalokoka dyemyenge naye kati twadda kumuki ku butunda tocha kinywa mu katoli katunda plain gwe bobonda bandi ku bia eronda boli katunda okay katugene mu maaso naye nga jenvudde wange yabadde simu wangu ngera bono obuuza donije jayita ne jaraga walabanga wakyali massive ochegeera kale kwegamba nze nkugamba abambeereddewo okuvanga ndi muto mukama katonda abampere blessings naddala abantu abagwa mu kitinga shata kyagwamu nga bonolaba Nelson omwana wa Misho Gentwa MC Foro n'abalala Calvin Magic TV biki ochegeera kitugezako kuzimbira okusanga abantu abenjawulo mu bimasembe abantu bwe batyo osanga nga bimasembe yakiwanika webale nnyo osanga bakwongeddeyo simanyi oba okifuna nawe okiwanise kubanga kali eri kewandikoodinga luli eri nagenda tuuka mu kyalo nga bagamba ate shata wa mujjawa ne mbagamba yeffe be bayita ba Spartan Soldier yeffe tuzaala abashata okyegera mwana wa mama kale kankubulira erinnya lyange ali okumpi newala abeere ng'afunamu yenze omuti omuto okuva mu ghetto kabaka mu kuwangula zibato zonna kizitondi muzitobuzaako ne katoofosi nyina ya nato mu ghetto mu batongo omutoni na taito kyekimpisa Pirato bampise Razor Blade omumanyi mponya mayimba basinga banti yanga magombere best ghetto wing senior sniper omutato de wagulu w'amateeka gonna ng'ekitongole ekya UN tokanga nopita komuledi bampita Razor Blade my God post choice mpita prophet kale mpita Razor Blade ngabo ya Uganda the white hunter into the winter emperor kabaka was empire zonna nsangibwa kuda ndozo mpulide shata empire naye ngoli mukambwe nnyoreza Razor Blade asoka nkubuzayo kano oyinayo oluyimba sinayo oluyimba wabula nyina bitontome oyina bitontome enze ngwa mu batontomi ba MC rapper kati oyinayo ebitontome by'omu studio bye watontoma webale nnyo nyinayo n'oluyimba olwakola challenge nga bonoowulira wiziwu nalwo luli awo webuze Magirita yani ne mu ghetto n'endala ennyimba zino Magirita nga teziwulikika kiki anti be bawagizi be basasuzi be bavuluza ate be basunzi nze sobola yimba ate nenewagira wabula kyembasabe ennaku z'omwezi 24 mu gwokutaano twesange ku brightness ng'ogenda e Katete ku Luzzi yes muwagire Magirita enzalwa ya Afrika enzalwa ya Uganda the part of Africa Magirita naye ate temukoma kuwagira Razor Blade yekka waliyo n'abaana nga bayange Donije waliyo n'abamuli emabega nga bangi kale kwegamba Uganda have got talent Razor oya kuraba ayagala kumanya Razor wagenda okujja kubbala ng'olina emyaka emeka emyaka nagenda okujja kambuuze ku Donije Donije oli myaka ngemeka 13 kati Donije ye mukulu alina 13 ziragenda okujja kubbala gayina 6 buuza abaaliwo bamanimbye bano bonna bakulabye ng'okula bandabye nga nkula waliwo champo nga omulaba yaliwo nga nkula wavaawa nze nafubutuka eyo lukungiri mu nsozi kati olyanza okubuuza mwana w'emyaka 6 waveete lukunjiri paka site just gwe kyoba omanya yali Hector kera kumacha n'ogamba I'm going with my father to Kampala ng'ate oli akulaba oli ne taatawo ate emyaka gy'olimu misomi obulamu bwali butya nga wakayinga watuukirawo nga wakatokese owina erabye nze erabiridde nze era abakadde mwenna mukama abeere nammwe abaafa mukama abasonyiwe ebyabasobako naye mwabeererawo nze
obulamu badde butya kwa katulabo myaka mukaga kati okuze wetukiro gaye migua ndaba this no way ajogo eri mukakadde plus ate kadamba sawa oli kuchi nena kunoleza oli bulala bannange wansi nayambadde rent tewerabira rent mwezi gwa nyumba mulambirira katate njagala lunaku lwe natandika okwambala poloti ndabadduka Owai. Nawe bameni munyumirwa banze mumbuza bameni. Leza, atoka tukadde katolema gatula wali omimi basembe yakunonya najja nasoka nakuwanika yawo. Naye ate ekinnuma kuba presenter nga mmwe kiri ekintu nga kimu. Gwe customer okuntuuka ko nga kati bonolaba balani cruise n'abalala ononzijako program gwe onsuula onamugereka naye ate gwe nkwagadde nnyo omuzakulu waki. Kugase kono gwe bayita Nelson omwana wa Misho Gentu wa Mukiga TV. Ochegera kulwachi tokoma okwo kunnoonya era osigala ogamba naye Elizabeth atuusewa kyovola bagwe nkwawudde mbali kati gwe oli Shatta Empire ffe tukuzaala ffe ba Spartan Empire era mwe abanteekayo oge muri yakanyalo kubbamuda togimanyi muwendo sigala nkola ki kati nyine ekibuzo kyenjagala okubuuza labisa olowooza ba Shatta Empire mu nsi muno muliyo bameka ndiyo omu okiriza nti oli omu ng'ate nagenda ku Google search ne mpita Shatta Empire ne baleeta bangi Google gwe wagiteekayo era wabayo bakoka gojo wareza bedeli omu kati kyegezaako okuzimbira bwe mbanga tuliyo bangi abo nabejjamu nembeekuula mu yenze munze tolisangayo mulala agayenze ekimpisa warudde international webale nnyo taata owayi otuddayo mabega lule tulaba waswangaze tuwaga buwazi tula mu bisera byeri ebyamasembe mama fina yajja nakwatako nakuwa ku bochi nakuwa ne kabesi nakuwa nabiki bili bitya okyali ojeje yakuteeka kale nga bobiraba ebintu bwe bitibwe bitambula okategeera mama fina bali tebamugamba nti ate natete jensibuka ochegeera kale kwegamba ebintu ebicyankala namukko naye chairman okuva mu parliament yensi yali agambye ebyo ebintu tubiveeko kuba kati yankwasa obwa chairman okwetooloola emiruka gyonna kati bwenzira ate mu bintu ebyemabega bikosanya ate abantu abamu ne bagamba oyo omwana abadde kyayagala kubula atwogere nnyo ku ndongoleza endongo eyo obadde mutongo okuba kuvanga oli buto buzibu kibosinza okusanga Leza enkokola nyingi tribalism nyingi nkuleetera abagala sente ate ng'ogenda kuyimba kaŋŋambe nga ba MC nabo bali awo bakanyama ku miryango bo batoguze ebbiya bakufuukira ekizibu nga bonoogenda kuso kyogamba Leza ososoga bakusasuza gwokuba ennyimba zo Leza erinnya ly'olina nkugambye mwana wa maama oba abantu bali mu muzimu kinze bansobera tebamanyi na birabo Katonda bye yabagabira omala kufa ne batandika kutijjisa nga bonuula baba AK47 rest in peace gwamwogedde oyo gye mbadde nzija waliyo babongole Lutaya njogere Joe Paul Kafeero ndekeki ekitegeeza ndongo enkokola mpitirivu okamala kale kwegamba naye nga omuyimbi yenna ali eyo akole ekyo ky'osuubira okukola luliba olwo baligamba papa Siddi wa majangu Leza obulamu bwa ghetto buno street biki lunaku ki olwali solid nogaba nayo lunaku lw'omwana olaba nayitawo Katonda wa amaanyi olunaku olwo lwe nalokoka nolokoka nagenda nenkwata mu ssimu awo ku ssaawa ya Queen essimu nenfuukira essimu nempita omutonzi nga tampulira kale olina emyaka emeka olwo nga nzija mu 11 ono alina 13 kitegeeza wali muto ku ono nga nyina obwangu negwereza nga nyina obwangu kale kaŋŋambe nti regime gye twazaalibwako yo yali yabashatta bwayo nga bakambwe enkuba yiyo naye ezze batugambye ezze naye ate kati ababadde bazze mwenna munaatusonyiwa tugenze tugende ku base kakwatemu maximum